bakuyita omusajja era gwomanyi kye walonda abo bonna bebise ogenda kubikulako gwobikulako gwe tukuwadde besimanjawo nkulume kutu wegenda ng'otambula sooka weekebere bulungi kebera bulungi tokola ensobi ow'omutima omunafu fuluma agenda kukola ng'ekyali mu bayibuli oli yakolerera omukyala emyaka 7 ogyeko ekalezamaanyi dijisumula akagambako kawulidde Joani Susan Kademu kasana kaberyebelye mwongere yakalala Susan esimu yolukulaba kyala kugamba takawulidde webale kujja n'okyala hani nsiimye webale kunjagala Eruyi lwange eno ezamugulamuzi w'emirimu obuvuka omutambuze wangi ddadi kasita okaliddemu okumala akadde ye mukulu ndowooza ne bwe tuwayaamu mukulu yoyitidde olugendo lubadde lutya olugendo lubadde lungi bano bakikubira engalo ez'amaanyi tutambudde bulungi naffe tuli eno manyi mu biseera nga bino tusinkana okwejjukanya ku buwangwa bwaffe ne tulaba emiti emito ye mukulu batambulidde batya mu nnono okunyweza ebyaffe n'ebiringa ebyo ye mukulu owulira engalo eziva eno kale bwe ndaba abantu ababadde nga mmwe nga mutwegasseeko muli tufuna okuguma ye mukulu ennono gye tukuuma wano ate nammwe gye muddabye munajja wano munayongera okubituusa eryawo owulira engalo mukulu ekituufu kirembeka abasinga abava eno tuva waweeru tuva waweeru yeweeyo waweeru w'eggwanga waweeru muli mutya muli bulungi mukulu tetunabeerako bulungi kubanga olwokuba nti tuva bweru wa ggwanga twagala kusooka kuyitira ku kyalo ky'Entebbe kubanga abava ebweru bonna be batandikira ye mukulu kale muzibu emirimu ulira engalo ez'amaanyi ebiseera bye tulimu byakwerinda ye mukulu ne be tulaba ku nsala bava e Kenya abalindira okumanya Raila oba Ruto mukulu Ruto basooka kwekennenyezebwa ye mukulu lwaki okaba Ruto anti alijinga gwe tugoberera lukyali Ruto lwana Ruto nga bagamba nti Raila luvubuka ate ne bwe tuleese wano Ruto ulira engalo ez'amaanyi abalagaga nti Raila kyodiga mukulu affe tugamba tuleese Ruto ye mukulu kale nga bwe tuli mu mbeera y'okwerinda nja kusaba Ssebyo mondeetera abaana bange abasawo ababangukira e Bugema batubulira alipoota gye basanze balwadde ba wano manyi bwe tubanga muli bubi nnyo nga tubazzaayo mukulu ffe tuli bulungiza engalo z'owulira n'akalulu kale Ssebyo mondeetera abaana bange bw'owulira mwezi ababbi mukulu tokuba ne basanyu mubakubira engalo
Kale baana bange yakubasaba mukakkane mpola ngo bakubira engalo ez'amaanyi. Era mbadde tebiraga bibiina. Oyinza okugamba nti bano si be bazze eruyeeri. Ate nno naye oba kati akikubye bulungi. Wulira engalo ez'amaanyi. Kale baana bange munamusize ku bantu abo ekigambo kyayiradde natusanyusa okulaba nga tubibuzeemu. Tusanyusa obalaba bassebo. Naffe okubasanga nnyabo. Tusanyusa obalaba bannyabo. Eradde bassebo. Eradde nnyabo. Eradde bannyabo. Eradde nnyabo. Nsiiyo mutanyo bassebo. Tuli bulungi munnaye. Nsiiyo mutanyo bannyabo. Webali balikkirira. Kuliko abakubo ba sweet. Tuzze tutudde ne bwoto tukulisa makubo. Abiyise ba sweet naye kandi waliwo ekigambo kye bakuyita n'osukirako munnaye kwata. Wulira engalo z'omwana ono. Omuntu akuyita akagambo kalufina kawulira. Awo nno ojja kubalagako babiri. Ye mukulu. Oyo yennyini akulamusizzaako. Ye muwandiisi ow'ekyama wa Robert Mao. Wanje? Ono eyasaze eddiiro? Wulira engalo ez'amaanyi. Ate ono yakulira ebyensimbi emagere. Ono emagere ku bigere. Ali awo. Wulira engalo ez'amaanyi. Naye afaanana ssente. Yatwala ebyensimbi emagere. Ye mukulu. Kale baana bange mubasanze mutya abantu abo? Tubeera safe okubeera nabo oba tuyinza okubasibula? Taata abagenyi abo bali safe naye nsanzeemu omulwadde babiri. Ogambye tojja. Omumuyi ambulance eri kumpi? Si nnyo nina eddagala lye muwadde. Kuba engalo gwe sawa. N'omulwadde anaatereera. Musawo tutukanga Ebola, monkeypox, bulwadde ki? Abadde yalwala obulwadde buli awo. Si bwa buli omu. Si bwa buli omu. Obwo nabwo bulwadde. Smoking problem. Speaking problem. Ayogera nnyo. Ono nagambye tojja. Ati omukozi otya oyo? Muwadde eddagala. Ali bulungi. Ya micro. Wulira engalo gwe, wulira engalo. Olumwadde akamasikira n'atereera. N'atereera taata. Ate omulwadde owokubiri. Omulwadde owokubiri tabadde muyi nnyo. Wulira engalo ekyo kyokka kikubira engalo. Kibanga kukuba nnyo. Okubira ku mukono. Puleesa. Kati tumutwale bagende bamujjanjabe. Alinayo omulwadde wo munda eyo. Alinayo ate naye mulwadde munne. Wulira engalo z'omulwadde ali munda gwe, wulira engalo z'omulwadde. Omulwadde anajjanjaba omulwadde. Bale eddagala liri okwo. Liri ku mulwadde munne. Ekipa bagigabana babiri. Ye taata. Kale ate muwala wayo kasita ngumya. Ebyensimbi yabirimu. Wulira engalo eziva ebyo. Ebyobulamu yabirimu. Wulira engalo eziva ebyo. Ate awatugamba nti weewaawo. Ye mukulu. Kale muvubuka omutambuze. Ye mukulu. Abaana bange abaddagala badde namayumba. Balina ensonga ze bakwasaganya. Mukulu. Nesijja kukwasaganya kubanga. Tosibe nte ku gaali. Munaye dadi ng'abaana bo tebannaddayo. Gwe natambudde ne munaye alimu wa kuduumiro ojja tambula akamukiraba okutuula mu makati. Njagala maaso awo munaye tebimpitako. Kabira abaana b'omusawo munaye weebale kugirira. Ekyebbeeyi kiba kya bbeeyi ensawo y'omukyala tebamundabirwamu ejjudde nze nkimenyeewo ekyo. Genda mu maaso weeyagale. Wulira engalo mmwe be nazze nabo. Ekitiibwa ky'omukyala genda ng'ogaba naawe omanye ebinyuma. Gira gwofukamireko olwobeeranga muti gw'amasannyalaze. Mukulu yeddamazo gwe nayisa nayo n'omusaasira. Balenga tuleetewo yatuleegeko. Musajja mukakkamo. Dadi Sabyuma ne yazza. Baana bange omwa mukakkane. Abaye kampulira engalo ez'amaanyi. Naye dadi kisinza okwewuunya kimu. Kati ono katumwa naye wadde kaba mukolisa nti kulikayo okukola. Ava kukola mulimu ki? Kukola? Kale, mwana wange. Mwana wange. Sanyusa obalaba bassebo. Kale muwula muto. Sanyusa obalaba bannyabo. Bali wano. Eradde bassebo. Eradde muwula muto. Eradde bannyabo. Musibe mutya bassebo. Ffe tuli bulungi bwolaba wulira engalo eziva eno. Musibe mutya bannyabo. Bali tuli bulungi. Nkuliko amakubo. Tugayisemu tuzze tutudde. Naye dadi omwana ono yabulira ensonga z'abagenyi mu Bwakabaka. Wulira engalo ez'amaanyi. Era mu nteekateeka z'abannalulungi feno gwe tulina abali wansi w'emyaka 15 yajja okuvuganya. Mukulu nze kyemwagaddeko kimu mumalirivu nga Seggirinya
ne mukomera yesimbira nze nja kuba sipiika ne weebuuza abasibe bannaye banamulonda olwono yeebasa olwonjogera ebyo mukulu twaze ffenna okiraba okugoberera agamba kati lwaki nkambira abato bannaye mwebale kunyuma ono afaananye shiba munnange ate ono vinka genda olere munnange genda olere uno Chosenibeki ate ono afaananye gundi ono gundi Irene Ntale ono yakikubye n'afaanira ddala Wirinwajiro akoye tebasobola mugoba oyagala ne mukulu omulungi ayongerwa gwe nga bw'ojjayo nze nga bwengaba nawe bw'oliiwo okwogera oligaba bw'ojjayo bujja dadi bano abaana mbasinyeko kimu kyoleeta kye batwala yita tubongere oba accountability tubalirira mukulu ffe mpaka nga babajjeewo tetukyabongera accountability mukulu nedda muganga yazze buli engaliziba eruyi eri mukulu akanyongere okumusiima olw'ebyo byonna byakoze akatwala bano baleeta abalala ije bongere asaliddwa dadi kijagadde kuwokubiri okuva gy'oli alabika mukyala Swaba lwaki tamukkiriza kuzina kati watuukaana amazina gonna agamaliramu wano eri nga mulaba atabuse wulire engalo ze esiba eruyi kale baana bange mwonna musize ku bantu awo kale mora olaba essanyu dak eradde ennyabo dijje mweneteze eradde bali ne baddeyo omuntu agwaniriza n'essanyu agwana ngalo n'akaluulo essanyu lyamugaana okugejja amaze balamusaako tusiibye bulungi mora tusiibye bulungi tugayiseemu bulungi amakubo gammwe oyo nomuwala wange sibo omulabi ono ensonga za wano yazikwanaganya yewa reception yoyo yesanyu ebirinza abagenyi ambasada w'obuyingi omulabi wano mulabye wali wano buuyo makati so nga ate waliwo noona abeera n'omumbejja essanga lya mbogo lwesomulabi tulina okuba ekifaananyi era bwomala okukiraba mukulu ndabye maze kale mukulu ndabye sokera kwabeera n'omumbejja mukulu kankutegeereza nti abaganda bagamba ekigambo kigenda na kigambo esavu ligenda na kamulali mukulu anenjagala eryaki eyo mukulu simanyi aliwo baswaba mukulu kankutegeeze atakulegera nawe tomulegera akaserezi bwe kakuba ekigo nawe okakuba luyi oba olina eyo nange nina eno kirikira teekamu neetezaawo twetege buli alina ebyange ng'olumba okubesa ki okitegeera ovaayo n'ebyaffe mukitegeera ekintu ekyo dijiteekamu awo ffe twetege kale dijje baleke beetege dijje tukubire twetege lumba okole sanse wetegereze bulungi buli omu wakwasizza asooka kwata ekirabo obeerawo tovaawo osooka okikwate nga tonna buli omu yeerondereko omuyise bagenda kujjako gw'oyagala muyise beeraawo naye dadi wangi kyetutuze okwewonya muganda wange ono w'amaanyi era anoonyezaayo kawalaka katasobola kuyomba na kulwana kanasobola okufunya kaakati ye mukulu omusajja yalansawo yiye kaakati njagala batabani bange bano abazze buli omukwata mu nsawo situleewo omwana wange wansi atalina munnyonnyole buli omukwata mu nsawo oba tolina munnyonnyole ositula omwana wange wansi omala okwata mu nsawo ng'okusitula temugwa kugoberera okusitula temusaba kyenji kati mwana wange asigadde ku ttaka waliwo asigadde waliwo akyaliwo mukulu nange ye mukulu nawe mumala genda wali ono yagaddewo amwagala abongona manju kyoba olaba talaba ebyo tumugamba genda wali okay kubenga n'enziri eno bannaaye
omanyi ye mukulu muteekateekanga zino ye emikolo gino egy'ennono ye yensonga lwaki bwe neesibola bange bali kukkiriza weetege ye mukulu kubanga nabo bali mu kaseera ak'okwetega wulira engalo eziva eno abaye mukasalira obunamba bali mu kaseera ye ak'okwetega ye mukulu bali bennakugambye abamu ku bo kaakati ye bano bendeese tewali byakwetega kabonero akalaga nti mu nnyumba muno mulimu abeetega ensonga gye tugendako si yeesoose okubaawo wulira engalo ez'amaanyi wetuze watuuka bangi babaddewo ye ne bajja ne tubanirizanga mmwe ye mukulu ne bavaamu ensonga nga zino wulira engalo eziva eno kale abaana bange munamusize ku bantu abo kale nyabo era dde nyabo ali wano walina looni tuli bulungi nyabo bali bulungi nabo tugayisemu bulungi mwebale kutulagirira agamba ki owulira engalo kale abaana bange busijja kubalwisa olwo balina byebateekateeka enamayumba eyo ye mukulu nja kusaba sebyuma obantwalire mukulu nga tebannagenda ono bugaali maaso lwakuba ensi yamutabuseeko naye genda ogabire abaana ba ddadi tojja kuddamu tuula mu maaso ndabe bwe bitama tosaba kanamba bagambye gaba bugabi abo babatwala dda naye nga babalaba abawulira alinga mukulembeze yagamba sisobola kubalaba naye mbalaba muli bangi kale sebyuma ntwalira abaana bange wano njagala kukwebaza ye mukulu abaye engalo z'abaana baddade ebitunabisange nkya twagala okusanyuka busanyusa tetunakubaza mukono gw'abanjirira olunaku luno oluba lulungulamu kiki tulina kuwalina abaye akalulu ak'amaanyi obwenyeenyeza mujja ne ku mukono kunyenyera ku bigere mu ngataawo abantu b'enju eno mulewa mujje munyambe ku masanyu g'omwana singa twabatuma mubeere ne sente yitenga ku mikolo abaana muteere mu ngalo z'abasenga aye twala akalulu mwanyinaze okwata engalo otwongera akalulu okwata omuzindalo banyinaze kama akuwa obufungo nga tekuliko yadde nembala akalulu ako kalimu obummonde nsawo namba kalimu obummonde kale banyinaze ensanyusa okubalaba enkola y'omutwe yokuwensanirira namusiza ku bavubuka abo nga bw'oli kale senga era dde senga tusibye bulungi senga era dde nga bebafukamira bakujjukiza mukulu omanye waffe webityo bibeera osigalanga bwoli n'ebitiisa tebitutiisa mukulu okumanya twazze tumaliridde era nga tumanyi tukyagala neddoma zakkiridde songa bwezitya zibeeronna bitadde nakugambye talaba kigenda mu maaso abiwulira biwulire kale banyinaze omutabadde abakulu abo batemeredde eggambo tubaniriza benene tubikola ine batugamba nti kuliko omu ku mmwe obayogerako nabo waliwo ensonga ekira ku ebyo netulaba ensangi zino naye ndowooza mu ngeri y'okwetega kyekikkiriza nedduma zikuttega abantu abo mwanyinaze obamanyiiko taata engeri mu waka bwe batabeera bwe tutaba kkubo nze mbaaniriza ku lwa muganda wange mukulu wange yasinga bamanyi waliwo bumanyi anaye musabe mu nnimi
Mama Fina mutuyambe tusobole okukkirizibwa. Bannyinaze ensonga yasukka okuva wenjimanyi. Kale wabanga waliwo abategeera okukira mukwasa akamasukiro ako. Masana wanjamudde olukwe Masana. Ku bavubuka abo abalayika obulungi waliwo mukubo gwe wayogerako naye. Kale sinewulira engalo watandika okugondera dda mukwaniriza. bulungi senga asibye kukiriza edomazo tuli naye domazo gumuzazi mwenjiraza abantu abakuliko kwegerako naye eruyeyo batugambye nti yo manyi bwera obudde oli mumaniriso balengera engalo oyo anatukiikirira banyiraza manyiiko osobola okutuuka mu bantu abo nogamba nti yuno aliko ensonga. Kale Sebyuma njagala ompe entambula mwannyinaze awerekerweko omu ku banne bayingire mu bantu naye ddali omanyi oguliko omuseza teguzikiza sekoona anyuma tumuwadde entambula n'atuuka bulungi wulire engalo kyonna kyoyagala sagala kutakafeeka engalo zesenga banaye tweyagale senga munaye wewale kutukkiriza ndowooza ne bwotandivudde busiye gubweneererejja mukulu ezo mbooko zoba onkubizza omugagga ali eyo gyetukoyera Sebyuma abayo omugalo igida selekita wewale kubana kyuma ayita akazira yawo Dadi nsabayo sekendi emu yokka nkole kino ligane gyazwala olusuku lwa sementi lussa matooke mawati endagala njebuluza okukowa tewali mukulu kimala. Kale ensegeko okuva edda nedda mu mbeera bweti nga mu nnono yaffe omwana tazaalirwa mu kidaala
omwana azalibwa mu nnyumba era emikolo egy'ennono yonna gibeera mu nnyumba. Nja kukusaba otunule mu bewayise nabo ontemeremu empagi 11 onobeereyo, ontemeremu empagi endala 10 onobeereyo 11 bwe tunagatta colonies nawere 12 ulire engalo eziva eno tugende namayumba bajjeyo obudde buno bakubirire Ssenga ne Roni tugende namayumba. betwateeseza nabo okuyingira mu nnyumba twegatte ku Roni Riga betwateeseza nabo okuyingira mu nnyumba twabadde tuteeseza bulungi. Nsaba tudde emabega wa Reagan, nsaba tudde emabega wa Reagan. Abakoze ku nteekateeka y'ekyemisana nammwe luuyi eno musumulule fekka be baalo akadde kano Ssenga abagenyi bomba kukwasa tugende mu kyemisana ne Suzana naye addeyo.
Mububuko mutambuze wanjitadi ensonga eno gitadde mu mikono gyo. Kasabyo mateekamo ka music akempola empola. Nsaba tukube engalo ez'amaanyi. Akaseera kano bano abazze endowooza gwe kuli gwe twagala naye sooka okikubira engalo ez'amaanyi. Ndabe wange dadi bakutte ebifaananyi ebifaanagana buli omu alina ekiki. Kkiriza ntumire kwalina kabirizi ng'omwoyo gugamba kwata ekifaananyi naye ng'otogijjayo. Naye tofaayo ensi bwete bwebere ebimu obireka. Kaakati mu kaseera kano mwana mulenzi Ronnie ogenda kuyimirira. Dakwabiri. Mukubireko Ronnie engalo. Naye yakyama wa. Ronnie. Dijja agenda kuwa akayimba akaseeneekerevu osembere mpola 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 wali. Urumbe mpola mpola. Rumba! Rumba, rumba, rumba. Abana beruko kampulira ekisagamba. Bana ensaba engalo za Ronnie ez'amaanyi. Ronnie bakuyita omusajja era gw'omanyi kye walonda. Abo bonna bonna beebisse. Ogenda kubikulako ogwo gw'obikulako gwe tukuwadde. Gw'obikulako gwe tukuwadde. Bestman jangu nkurume kutu. Bestman bakuyita omwogezi akuyita omwogezi wa mwakuyita Bestman sokojje bane wulire engalo ez'amaanyi kati omutima gukuba. Shakrinya na
butyo. DJ Bakamwemo bana ebyo mulaba wano tebiddibwamu ono siningina wali wagamba bano nga batononera obudde ne sente munange siningina tusaasire mu mbeera eyo ngenda kusaba besimanyo jono n'omuntu gwogenda okukola naye kyetuva okuteesa mubeere awo jangu omukwate ku mukono mugende naye mugenda okusiima omwana omuwala jangu omukwate ku mukono mugende naye kati bagamba oba kyekiddako ow'omutima omunafu fuluma katandika butandisi Roni sooka otambuze munjeko akagoye bamuyire ensimbi wegenda ng'otambula sooka weekebere bulungi kebera bulungi tokola ensobi ow'omutima omunafu fuluma agenda kukola ng'ekyali mu bayibuli oli yakolerera omukyala emyaka 7 ogyeko ekanzamaanyi dijisumula Susan welongere mu maaso bakole bulungi yamulumya abayaye Daddy wanje so kwange maso okukola daddy okusigadde kuko ulira Daddy ekyamazima tusaba eddakiika emu fe abazze wano tusooke tugeye bane buli omu akkiriziddwa okugeya mu kaseera kano Rodi sokoddeko emabega eri sokoddemu emabega Suzana kyuka otunulire ku Rodi kyukira ddala bayutani kubira ddala yutani otunulire Rodi Susan semberera ekintu kiwali munaaye wagambye mwagala okugeya kati batandike Petro ayinza okwetega batandike bageya kyawo nayitiramu awo bageya kyawo kyuka otunule eno ebigambo ebyogerwa nga anyiridde nnyo abantu basobera panga boonoonya ensimbi mukolo wadde agala boonoone bikola kozi yazaliddwa dda kale Daddy Rodi kasooka enkute Daddy Rodi ne guno omulimu naguba omalira bwoti nga bakungula mpeke bodde eno bodde okay twagala Susan alabuseko ku Roni network eyonge Susan tulinze kuwe kwekali bulungi katuma tiriza katuka Susan kwekali hello okay Susan bagenyi bo n'omwami wo
akagamba ako kawulidde Joani Susan Kadem Kali sunshine alo kasana kabelye mongere yakalala Susan esibu yalukulaba kyala kugamba takawulidde webale kujja n'okyala hani nsiimenye webale kunjagala mulekerawo tebulumya abayaaye kati abafumu b'emmindi kuliko abazibogamba ezebuna gy'omwami bagamba ye omanyi bameka bali nga bafuba mmindi banoonya basajja baana bawala beetega wano ne batamutegulula naye wali ne yeetega ne bamulekawo naye mukama mulungi akyalina akagambo kale sibukoogere Susan akalinze akarowoozaako namuyita katungulu ccumu webali kunyuma muba bawala bonna abaliwo enenzi sibuliya naye mukubire Ronnie engalo ez'amaanyi wabamu babadde bagamba nti muganda wa John Buraka anti John Buraka tamanyi kwogera bwabwabwo mukubire Ronnie engalo ez'amaanyi amanyi okwogera kale tweyanziza nnyo tweyanzika muvubuka omutambuze wangi ddade ebiseera byetulumbi kale sinjere byoma kwatamu ati ddade omuyisani waliwo domazo domazo musajja akakana bulungi lwakiyo omulesi emabega sibu domazo kale kwatirira akatundu ako banyinaze mumwongere hagaha mukube hagaha nyowe muwe hagaha batugamba mbu bwabakiga mbu keeki eno bagita ogundazo gunene ekyandazi ogundazo gunene mwongere hagaha beba bamulamu ku mukolo babeera bakakamu naye balinde waka olemwa naye kubano tajja kulemwa banyinaze mugambe mwana muwala ebigambo mumugambire mu lulimi lwabwe Susan webale kubondera webale kuba omugole mulungi wulira engalo twakushemererwa omukayiitu Ronald Ronnie yatutuma munyanyazi wiitu munakunda munonga mutera omungalo tera omungalo omunyanyazi kunde yakwimiire yakuheereza ekyo ekirabo tukikureetere ebirimu byona nibimanyisa rukundo yonka yakuteeramu fruits yaja fruits ezo zirya naadamu oguma oyina amagara marungi mpaka takwenda ngu orwareho nakacane kati ababitegeranye yakuteeramu ebyokunywa naada ngu otakagirirho 24 hours ebyo ebimuri ebyokureeba yagira ngu omu maisho ge ori nk'ekimuri mu maaso g'olinga ekimuli ako nga tegedde era ebyo ebimuri ebya redi nimanyisa akantu kakutukura nikamanyisa eshagama yawe kamutaaha omunda yeye eshagama yawe ekatwanga neyeye omutima gwegwa nkuinga nkuba omwawe kugira ngu kugira agambye kuba kukoona betutututu byabadde ategeeza rero kwani kugira ngu kwani kumanyisa ngu Susan atono ngaalanya baaba kaba muhanda ebyawulira Susan itwe nkabanyanyazi ba Ronnie ntwakira omu kika kiitu ekyabahweju kandi twetegura twenda kukunda bwenu kandi twenda kukwatira omu kika kiitu ngobe mukamwana wiitu obe sister wiitu obe muramukazi wiitu
kandi twetegwire kukwegesa ebintu byona eby'ekinyankole okaba omunyankole kugahati ebyankumuya okabigira kitango ono wanyinaze besimukomako tamaliriza olina engalo z'abanyinaze kale toyanziza dadi pulidde amuwanye walina amagala amalungi dadi kakati munaye olw'okuba nti obwedda amuwaana mu lwenyi ewaffe mukulu naffe katudde wano mu lwaffe tusobole okutegeererebwa mujjamu gwe munaye ojja kumanya amaanyi agali mu kugoberera andonooza bya mikolo byinje twakubasa kuba nkugambira azeemu konka tukyakuba nkuganira niowayisha omuka konka ruhanga akumpera omukisha amina obadde tulina mukisa wanyinaze boogera bingi amuwedde ekihagaha mukama wange nsaba naffe abeeno tudde eno Suzi omwana mulenzi lweno oli omulabe yakola akanyama sooka omukubireko engalo ez'amaanyi atumye n'aŋŋamba ye yekayeka yalina okubeera naawe n'akuweereza ekibala kino ekyepaapaali tewabeerawo omulenzi yenna addamu kupaapaalirako yekayeka okudde mu bintu abala gye bagwira mu buugi nange kanangirira omukisa ku Susan omanye amaka g'alabaana Susan ne Roni obusiko bw'epaapaali obuli munda omwo bubeere omuwendo gw'abaana be mugenda okuzaala eno Uganda baba bagenda gijjusa kale omaliriza okulabira akatuusaako ye mukulu akati banyinaze mujeeyo ekimuli ne Suzani mumuleete wano mukubeko ekifaananyi Mbadde nkulowoozangako lwesobola nkulinze nga peke ya tulo yegwe kwingo lwasomangako oba balungi abawomuwanje yesu mama olanyuma ne bweyesiba Yesu yoka feza bw'oyoga tamanyi natabaza mukwaga bino byenkugamba ogenda kufunamu bino biyamba fembi njagala okkirize nga teweesise namo bino biyamba fembi byembagamba mugenda kufunamu bino biyamba fembi njagala okkirize nga teweesise namo bino biyamba fembi Nobody, I'm pressing my move when you look at it. I'm pressing love, can you call it? Omutima wakutekula nobody. The money I'm raising, wetu ibewe batando nyenyuo. Nakufuna na wangula lotalo, lina isoli wetani kwa ele lotani. Kabita yosareko, tayo, iwemba. Mumigona joma mute, I miss you, I wanna kiss you, hey, I miss you, I miss you, I wanna kiss you, hey, I miss you, oh yeah, I miss you, chakala tuwele kumbi kunywele, roya kunywele, don't discuss, nobody, give you anything you want, baby, you should tell me what you want to do. You I kiss you, hey, I miss you, can I kiss you? She never played
She never gives no other man. I didn't say I don't really she got brain mother beauty. Makukuba kukakanga muti. She got brain mother beauty. She got a brain and a beauty too. Akuba alinga na beauty three. She got a brain and a beauty. Where we go? As in you don't want to. You fall from the same Akuba. Why did one? As in you don't want to. You fall from the Akuba. Where we go? As in you don't want to. You fall from the same Akuba. Where we go? As in you don't want to. Baby, go down and go down low. You look so sexy and I guess you know. The way you turn to one, baby, you wanna know. You wanna bullet in your car, baby, should I know? Para muzeregata, you onye no muzeregata, you wa muzeregata. Yeah, she got brain brother beauty, bakukuba kukatanya muti. She got brain brother beauty, akamfesika kalutine wika. Anse jude mumutwe, mujifuwa mumutima mumagumba. Wika, anse jude mumutwe, mujifuwa mumutima mumagumba. Bereyo, omanye bintu byaffe bitambula na Sara. Ulire engalo ez'amaanyi. Oba oyagala omwana afumbirwe, fukamira musabire. Oba oyagala omwana awase, fukamira musabire. Oba oyagala amaka ganywere, fukamira osabe. Nja kusaba omusumba ono ajawonge empete eno n'abantu bona basabire omukisa. Naye nga ki ekitugaana okukuba engalo? Buli kiriya. Basimbirire wali. Olemwa. Banaye twewombeke tufune Sara. Praise God. Praise Him. Praise God. I'm honored to do this. I'm honored to do this for you. You asked me to do this, and thank God that I'm here. Today, Susan, it's my first time to see you, and I look at you as the dancing. Second time. Oh, I saw you at church. Okay. But today I'll call you the dancing bride. The Lord bless you, the Lord bless you. Today I speak over your rings. I declare this as a symbol of your priesthood in your house, that every form of darkness shall not touch you. But I release the blessing of God into this ring for an everlasting covenant, that nothing shall break it in the name of Jesus. The blessing of God rest upon your head. The blessing of God rest upon you. You shall be one, and you will honor your parents, and you will enjoy your love. In Jesus' mighty name I speak. Kakati, erekera mu by'obuliga. Kakati, okay. Ronnie, ogenda kukola nga bwe twali eri Copenhagen. Omusajja yakkirizaako okugulu okumu bwe kuti. Ojjukira nga tuli eyo. Ennyonyi baziringira ne twali eyo. Oyogere ebigambo byo.
bane katulize Rone gakakana Susan ye muwanguzi kati baba Sandi badenga nyogerako ku bigambo according omubuulizi kyakoze engeri ya blessings mu rings ekyetaaga oyongereko ebigambo ebisinga ku ebyo nga Katonda bw'aba yasalawo kyekigenda okubeera. Susan, teri muntu agenda kubeera makati gaffe nga si Katonda. Amina. Mugalote ekyokubiri singa si kuwa bazadde baffe ekitiibwa tebandituwadde mukisa guno. Bataata mbebaza, bamama mbebaza, saidi yange bataata bamama basenga, baganda bange bannyinaze, muzikirize mbasaba mukkirize mwenna tuyimirire wamu twanirize omukazi waffe. Okay. Nabe wange bakuba mu ngalo ate mbasaba tuddemu tusiime ku ludda lw'omukyala gwe batuwadde okutuwa omukazi nga tebataddemu kitango omulungi gwolaba tayimiridde eno ng'opima akuuma akaleeta ennugu ng'omukoonako yinza okuba eri waggulu. Susan, nabuuziza omwogezi enkuba ebire bwe bireeta enkuba bisookizaayo osobola kinziiramu kiddemu. abayayika balumwe bwe ngenda kwambaza empeta eno kitegeeza ebire bitonyeza enkuba etagenda kuddayo. abakitegera ne bakuba akalulu akamaanyi nnyo walayi. Susan, soko tulage ku ring eyo. Soko olumye abatanafuna walayi. Ewaffe Lukunyi lugyeta omugati gw'embaga ate eri ewaffe Ebushenye ne tukyeta ekyandaazi. 3, 2, 1 0. Ebireekereza amaanyi, ebireekereza amaanyi, ebireekereza amaanyi. Bigira Metro, mwende wali wange. Okay. Mwana wange Susan webale akalabya kubira mukama engalo waggulu bwepwa. Susan anyumye era omutima gwa Susan guli eryagaba olaba n'ennyambalo yonna kati amugamba mwami mwami. Okay, mwana mulenzi labirira ensonga eyo. It's okay, be okay. Yes. Motabile baba. But then I give you this beautiful gift from the bottom of my heart. Okay, straight from my heart. And fruits are sweet, right? Okay, so it's supposed to sweeten our love, right?
and the wine. I know you hate wine, but you know how much I like wine. Yeah. Chiliwa. So, take this as a token of my love. I appreciate it. From the bottom of my heart. I love you. Akakuseme bukawulidde. Susan Yachagaba from Mara. Bigambo bwe bityo. DJ paka mwemo. Obiwulidde? Banaye mukubire engeri ono kyayogedde oluzungu mu ngalo. Waliwo oluzungu lwe boogera ne tuuka butereevu eri Katonda nga tusoose na kulwekenneenya. Nalukirira luti. Ayagala kwogera. Kino kyabo kyekuwadde kitwalire maama sayidira maama yenna taata neebaza nnyo okukuza okubeera n'empisa nnungi. You're so humble and so loving. I am really, really lucky to have you. So I want you to know that I'm grateful for you. Okay.